Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater, Purity, Nothing Less. Wati yakomyewo omulundi ogwokubiri najja n'afuna ebirabo. Omwami yaleese bingi, banange, bingi. Mulina amazzi agakyasinze obulungi aga Hillwater. Omugalo simuwulira. Omugalo gwa mwana muwala buliwa? Omugalo simuwulira. Omugalo. Aha. Omugalo buliwa? Simuwulira. Kano bali kubeera nga olaba Delta TV. Ninayo Tukole mwami nkwagala nnyo. Simba Fred. Tuli ne bannaffe aba Oyo Hill agenda Water beera MP era ge mazzi ge bakozesezza wano, ge mazzi ga class gokka agalina obeera ku mukolo. Nze nyambaziddwa Sharitas Bridal World ye yankozeeko ne saloon, ate City Bridals werinnyo engatto z'Akatoseo Center. Ndi n'omugole omwami. Omanyi tuvudde oyo eri MPTV. emukono mu tawuni, Onoonyereza netutuuka mu ekiyinza Kalagi, okukozesa netuuka oyitamu, enakifuma enaggalama Tuyinza wonna nga kulayira boogera ku ssebo. mukolo gwa Puulo. Ah, mwana mulenzi Katumwa, Naye nga tegekera bagamba mwana nti muwala abako Prosa bagidde alabike maanyi. ng'atuuka Be bano, be bano obudde be boogerako. Ye ffe. Obudde mwe be boogerako. Boogerako. Sibyekyadise. Bulungi nnyabo, sibeera na nnyabo, nnyabo. Mwebale kujja n'amaanyi. Waayi, tuzze n'amaanyi. Nga tuzze okutwala Prosi, okumujja. Tweyanjireko mu bitiibwa byosebo. Erinnya eryange nze Kibirango James, nga nviiridde Bulenga. Kwera mu tawuni, kola ku Sheraton. Gye tuvuddeyo yonna olugendo olwo Nakifuma constituency ewedde. Tujja. Prosi w'amaanyi. Era alina amaanyi. Biki ebikusitudde, ssebo, byogambye ŋŋenda nze nnumba? Ebinsitudde. Abakozi banne temwasobola muwa bulungi. Nga ye Prosi era omutakira ku makya n'amala kugenda, n'amala gagenda ganjulwa mu maka g'abantu, naye ebintu bingi by'otunuulira mu mukwano gwo n'ogamba nti mukwano gwange kati, nga mukwano gwange Prosi gwenziza olwaleero, bajje bannyanjula ewaabwe. Ebirungi alina bingi byemulabiddeko era byandaze nati omukyalo ono asaana okuntwala ewaabwe nannyanjula. Yeetooloddemu naye nga wali Ekirungi omwami ekisooka. mulungi nnyo era. Kirungi ekisooka, omukyala alina keya, alina keya, alina empisa, afaayo okwegamba ye muntu gwoyogera naye n'akuzimba, emutula omuteesa ekintu n'akuzimba. N'agamba, "Ah, kino kiriwo kine twandikikoze we tuti." Bewaawo omulala nti nze agukoze guno omukolo, naye akoze kyamaanyi nnyo omukolo guno okubeerawo. Ssebo, tewaliiwo mulala Bale kusomera yaliwo. Wayi, ekisa kya Mukama. Olina be wazze Omusanga nabo. ludda wa? Polosi ha, polosi biwanvu gye twesanga. Polosi tusaba naye mukyaki mwe namulabira, nendawa omuwala Ninawo mwami Musoke. nenga kangezesa emikisa gyange n'okufukamira ku maviivi kukakkana nga muwangudde. Okyazanya. Wamupokera sente nomupokera? Ah, tezaali sente, kubanga ye si muntu wa sente. Ah, atayagala sente, ye ayagala kumwagala nakola kyayagala. Ssebo Musoke Steven naye So si akuumye sente. kulayira gwe mu bbi. Kikulu bw'abanga tayagala sente. Atayagala sente, ewe ngamba mbu ayagala sente, mba muwayiriza. Ssebo, obadde olina okujja muweereze n'akayimba. Ha, kayimba Tulinawo Haji Dumba. kenyinza omuweereza? Ah, nedda, ono omwami naawe. Eze kayimba ki? Oyimbanga bungi. Haji kasatu kuyita Haji olwedde ekitiibwa. Ne muwe kayimba ki? Nnyo. Toyinza kuddayo kuyaayaanira bitiibwa bino ebya wano ku nsi. Mukama yongera okubawa omukisa, yongera okubateekako obukuumi, n'okusingira ddala Mukama obawa ekigambo ky'okwagala na buli muntu abeere wa muwendo eri munne. Ate era n'enteekateeka zaabwe endala eziddako mu maaso tuzisabira, ne famire yaabwe n'obulamu bwabwe bwonna obw'omu maaso. Mukama tusabe obuwa omukisa, erinnya lyo lyongere okutenderezebwa era n'okugulumizibwanga bulijjo. Nammwe bwetyo bwe mbasabira, Mukama ayongere okubawa omukisa. Amiina. Omukwano guno n'ekisa bye muwaddeyo okujja kulwa bannaffe bano byeyongerere ddala mu maaso. Ye James Kibirango era ye Ye munene wano ne maama bw'otuuka omutulabira n'omugamba nti koka baby pro pros kawedde. Mukwano aguyina, keya agiyina, ayina empisa, byonna biri mu ye, byonna biri mu ye. Amiina. Kale nawe gyebale Shanita. Shanita nsanyuse. Webale kusiima, webale kufuna mukyala. Shanita webale kujja. Omukyala bambi mukyala muntu mulamu. Abawala b'ekibuga nga bw'obamanyi, okusanga omwana akolera wakati mu kibuga, asomedde wakati ng'alina empisa, bambi twamusiima ewaka. Mwana muntu mulamu, amanyi Katonda, manyi tuli balokole. Gamba wamulabyeko mpozi kamodo kyekyo. Nsanyuse Shanita, era ngenda kuyita okwange. Ate kunaate ajjeddi makago. Buuza ku sister, mugamba omukyala Omukyala ajja kujja kubanga waliwo ekiddako, waliwo embaga. Wandyagadde ddi? Waliwo embaga. Olowoozamu wandyagadde omolowooza? Nze ne bagamba bamutuwa olwaleero, kubanga kyamulabye eggulo baludde mpola mpola. Of course wamma amulabye eggulo. Ate negomesi emutuuse bulungi nnyo. Ate ekirala ku mpisa z'alina, oyo omwana asaana mpeta. Era tugenda oba onojja ku mbaga. Kasita mumpita. Tugenda kuyita Shanita, tugenda kuyita. Ababaka we bali wano. Mukuutira ki mu bufumbo? Muto wange James mukuutira okubeera omugumiikiriza mu nsonga ezisinga. Abakyala nammwe, Shanita mwemanyi temuli bangu. Simanyi emputu gye mwazijja, abakyala balina emputu, naye emputu ezo ziba nti tezizikusoomooza. Aba ayagala akugyemu ekyo ky'olina, omusoboddemu handlinga otya? Obugumiikiriza busobola okusolvinga ensonga ezo. N'ekirala, being nti musajja mulokole. Mbagala nnyo. Tuli ne bannaffe aba Hill Water. Mwebale kozesa Hill Water. Amiina nnyo. Mbagala nnyo. Omuko bamuwa enkoko nga bamwebaza okukuuma muganda we. Gubawo omukyala, mbadde ngumye ndabe best man wawaayo enkoko. Era n'ekyambalo kino kuba okyambale ku lunaku luli. Kirabye. Nkusaba ate Prossy Nabisubi. Owulidde obugambo obwo? Era ne baleeta n'ebya Buganda. Ssaabasajja asiimye tukiike embuga, ab'omutanda asiimye tukiike embuga. Walalalala, oh, leero kijubi. Wabataata okakasa nti ku mukolo guno Ssaabasajja Kabaka kwali, kakasa nti ddala kyekino. Wano nakifuma kati ennyumba ya taata yiino. Eri awo wansi. Banaye, tukubireko abaana bano engalo kubanga ensalosalo tebaleese zaabali ezireeta nga amasaza agamu zigafuufuutuse, wabula baleetedde ddala maapu nga yiyo eriko ensalo za Buganda zonna zonna okugwayo. Tuwaze side eri, ono yazze n'abantu be. Bampadde ebbaasa. Tujja gimuddiza, tujja gimuddiza. Ayi Mukama Katonda, tukwebaza olw'omulimu omulungi guno bwe guti. Mukama, n'otuwa omulimu gw'obwogezi ne tuleeta ebyokunywa ffe tusooka obbinywako nga si ffe twabiguze. Mukama, nkwebaza olwa appetite gye watuwa, kuba ku mukolo nga guno naffe tunywa ne twessa, era newulira ddala nga nze ŋŋenda kunywa, ate abandaba ne baddamu nti amiina. Mukulu oli musho. Yakyusizza omulundi ogwokusatu mwe yazze okusala keeki nga n'abamwerekeddeko nabo babadde bamadde bulungi ddala. Kiteeteeyi kye yalonze design bwetyo ng'agamba nti ayagala bukalaazi obwo bugendera ku lususu lwe. Musuube taata bulungi nnyo. Ebyo ebyo babagamba wano kuzaala kujagaana kwekwo. 50, 25, 5, 0. Aha. Kimala, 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 eh. Nkugobako buli kawawa yenna Ow'e Nakifuma ow'omu kibuga Kampala yonna gy'okolera emirimu gyo okutuusa ku lunaku luli. Mwana mulenzi. Njagala tubeere nze nawe tusanyuke tujaguze aboleka bakole fitina kakibajugude kakibakonde mazima olinga enjuba bwotoyaka olwo kikome okwagala okulina nkulabye lwakuba ensonyi ze zakuyisa lowooza kunze tunuulira nze bakunze nzeka lowooza kunze talibamuwuliriza kyenkusaba njagala tubeere nze nawe tusanyuke tujaguze oleka bakole fitina kakibajugude kakibakonde abalala baleke Mulundi ogwasembyeyo yaleese kabbo kamuwala ng'ayambadde gomesi. Kabbo kamuwala kadda kajjudde kagenda kajjudde era bw'atyo yakaleese. Akaviiri ke kapya kikono kyange oba nzala zikula sumulula byonna nsiboleka sisitira nyiganyiga zikula sumulula byonna nsiboleka sisitira nyiganyiga oluusi neebuuza balungi boolabye mu sitana wekwata. Mukwano, nkuwa nkuwa ebibala bino na buli kimu ekiri mu kibbo kino nga njagala ogira olyako paka paka we najja mu butongole. Obugalo. Ogyeko gye watulirako ebibuuzo bya siniya 4. Prossy ne mwami we James Felix mwebale kuleeta mukolo ku Delta TV, tubaagala nnyo. Eno nga njagala otuukirize ng'obudde newankubadde nga era obadde ojja mu budde naye era njagala obeere ng'okwata bulungi obudde. Okusingira ddala obw'okudda ewaka. Era akimanyi. Mu kaseera kano mukwano tugenda mu kyasinze otusanyusa mu program Okwanjula n'Embaga. Kale malina ekintu kyakoze kyensaba Musa naawe okikoppe ate gwe okiyise nawo atulaze bulazi nti mukyala wange ali mu tenti eri bangi abaliyo tetumanyi oba yiwa galubindi oba yiwa gomasi oba yeka tetumanyi naye kyenkusaba naye buli wotambula nga abantu ngobalaga mukyala wo basabule banyabo ono mukyala wange Shahira ngomubalaga naye ogenze mu katale gula amatooke mpayo enkota y'ettooke ono mukyala wange Shahira ngomubalaga naye ogenze mu supermarket gula sukaali mpayo hafu ya sukaali ono mukyala wange Shahira ngomubalaga ne bwoba olinnye takisi olugyawo abalamusiza basabule banyabo ono mukyala wange Shahira. Kale mu takisi bayinza okuvuma okuva wano paka Jinja nga bavuma ggwewo kimu ekikuvumya kubalaga mukazi we naye gwe tofaayo mubalage ne bwogenda awantu nga bafiiriddwa bali mu maziga bakaaba gwe tofaayo ng'olaaza nga bakaaba bakaaba olusirikamu katono ng'obagamba bannange inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ono ye mukyala wange Shahira. Akateteeyi nayambaziddwa Sharita's Bridal World. Tulina obuteteeyi bunnyo, tulina bingi nnyo kyolina okumanya ne gomesi weeziri ne salon ekola ku bagole. It's a Bridal World Bridal Supermarket lwekyo jamu ku Nkrumah Road wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex engatto zya Kato Sales Center. Amazzi mbeera nywa Hill Water, okitegedde mukwano. Kakati no mukwano gano ge mazzi g'obeera onywa g'oba oteeka ku mukolo gwo gawooma ate gawangula zawadi, kiba kitegeeza ge gasinga. Wano nno wo nkolera ku Malachi Eco Lodge naye nga sinnakutwala ku byokulya byaffe ebya Zedda. City Bridals alina gowns ennungi, opangisayo gawuni emu n'ofuna maize dresses zabwerere. Kamukamu Plaza, Entebbe Road, edduuka namba GF34. Wano Malachi Eco Lodge wabaawo ebyokulya ebyenjawulo. Kati nange maliza ebyokulya nti bizze ngenda kulya ate nyereko ne Hill Water. Bon appetit! Era kati wano ndi wano ku Malakai Eco Lodge nga bwe nagamba ebyokulya ebibeera bingi. Kakati waliwo ekyennyanja, waliwo enkoko, oba ndi eki? Kasooke ndyeko wano. Kati gwe lindako nja kulya edda eh? Kasooke ndyeko najja nyiiga naye kamulyeko. Tusinkane Sunday ejja inshallah. Bye bye, mundeke ndye. Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity, nothing less. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siyazinywa nze.